tuwaye webale nnyo okwegattako olwaleero gy'osinzidde yonna lunaku lwa Sunday tuli Kampala ku Serena we tusinzira okuweereza bino byonna ku ssaawa 11 ze tubeerako okutuusa mu maaso eyo lwe tuliddayo ku ssaawa zaffe ziri 12 mwebale nnyo okubeerako nga mulaba n'okuweereza obubaka abatulaba ku YouTube tusanyuka ne ku page yaffe ya Facebook ya NTV tuwaye tubeerako nnyo programu zino osobola okuziraba nga bwe tuba tubikoze wano tubiteekayo subiddwa okulaba obutereevu ku TV n'oyongera okugoberera n'olaba olunaku olwaleero tulina Christopher Mwesigwa omwami ono yali atukyaliddeko emabegako eyo myaka giringa 2-3 yatunyumiza wano emboozi yaleka bangi nga bambuuza ebibuuzo ne kati baali bansaba ennamba yo nga baŋŋamba omukomyawo ddi Mwesigwako nze gyali mu Kampala eyo ndi muyita lwendi bansobodde bandi gibawadde era kirabika babadde nga bakunoonya babadde bajja omanyi wanyumya emboozi wano nti wali musawo wa kinnansi ab'Ekasese bwe nagendayo ne baŋŋamba twali tumumanyi oyo yali wakuno bizinensi yagivaamu bagiyita bizinensi bwe bityo bwe bibeera naye ekizibu abamu ate be wansindikira baali bansaba eddagala anti balowooza okyabirimu abantu baagala nnyo okweraguza oba kiki nkugambye kiri e Uganda gwe genda okolesa bw'oteekewo Satan is here ojja kulaba abantu nga bajula bantu banoonya sitaani ebintu byonna byava mu sisitimu era Katonda tuyambe fe abagezaako okubiza ku sisitimu bagezaako okukubiriza abantu okudda ku mulamwa wayina Zion Kingdom kanisa ekyaliyo Zion Kingdom ekyaliyo mujiri okyagibuulira tugibuulira nnyo tetusobola kukoowa tuli mu kintu ekyokubuulira enjiri kati tuli mu sales naye kati Zion Kingdom erina youth ministry obuweereza mu bavubuka ate nze nagenda okulaba nga tebwe businga n'okusinga obwa kyaki kuba kati kyaki obeera awo n'abantu nga 10 oba 5 oba 10 ne bakoocupayinga ebiseera byonna n'obibeera awo ng'oli awo naye ng'omutume tosobola kutuula awo nga Katonda yakutonda oli mutume ate n'ofuuka pasita omutume alina kukola atya omutume yatendeka nabbi n'atendeka omubuulizi w'enjiri omutume kyekino atendeka nabbi ono n'atendeka evangelist n'atendeka pastor n'atendeka omuyigiriza wa Bible teacher zino zonna zikolebwa omutume Yesu yatulekera foundation ezimbirwa ku batume kakati gwe bw'ofubutuke ate n'oba pastor n'okola ekyaki nga teriimu mutume oba n'oleeta omutume as a subsidiary nga ye mutono okugwe ku pastor kiba tekikola omupasita ali wansi w'omutume ebintu ebyo bintabula abantu buli omu bwajja agamba nze ndi kino nze ndi kiri n'ogamba anti kakati ani yamwasayininga tunamanya tutya nti oyo mutume buli omutume bw'ayogera omanya nti ono omutume ne byayogera biba bya kitume buli omu amanya the spirit of discernment erimu abatono naye omutume kasita oba tosobola kulagula nga tosobola kutendeka nabbi toba mutume bw'oba tosobola kubuulira njira ate n'otendeka ababuulizi b'enjiri toba mutume bw'oba tosobola kupasitalinga kyaki tosobola kutendeka agipasitalinga bw'oba tosobola kusomesa Bible ate buli mutume alina kuba musomesa wa Bible kugamba bw'olaba nga ekirabo kyo kitambulira mu kusomesa Bible manya oli mutume kati gwe kikyo kya butume nze ndi mutume era nsomesa Bible bano bannabbi benda bawano bano abatava ku TV sawa yonna bali ku TV balagula abo nawe bave ani abatendeka abo bitendekera abo nawe bave abo bali ku byabo gwe baleke ba business babo business giveeko nabbi edda yatwalanga obubaka n'abuwa kabaka n'abu discerning oba omuntu omulala atali kabaka oba omuntu omulala yenna naye bannabbi babeeranga abantu abatwalira kabaka obunabbi kati kabaka yabeeranga n'abanabbi nga 10 n'amuleetera nono n'amuleetera ye n'asalawo nga taliiko mbewo kati ekizibu kye tusanga osanga nabbi alina kyaki ejjuddi neweewuunya ani asalawo nti buno obubaka bufu oba buno butuufu kuba walaba mu Bible banabbi bajjanga ne bamugamba
kingi n'agaana okole bwoti ne bwoti n'atambula n'agenda nga yakimazi ogwo gwe mulimu gwe naye katusanga ye pasita agatta abagole aziika ye nabbi yabulira njiri yateekawo crusade nomutunulira n'ogamba what is this mbalaba ku TV okwo ndaba ebiri wano obitunulira nga batangaza bulala ate bw'omala okuseka ate n'okaaba n'ogamba banange ensi yaffe eragawa so gwe amaanyi n'ogateeka ku bavubuka amaanyi twasalawo tugateeke ku bavubuka omuvubuka amanye nti kino kiri bwekite omuvubuka lwa teenager okutuuka ku muvubuka kakati twali twagala tutandikire ku secondary ne universities naye twagenda okulaba simu yaffe eri mu Batesalonika esooka olwokutaano 23 agamba atyawo agamba Katonda yenyini may God himself the God of peace sanctify you sikikute mu Luganda sagala kulimba tuwulirize may God himself the God of peace sanctify you through and through may your whole spirit soul and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Tugenda okutegeera nti Katonda yatonda ebintu bisatu ebiri mu muntu omubiri emmeeme n'omwoyo omuntu nga gwe olinawo omubiri n'emmeeme spirit is from God kakati oyinza okubeera n'omubiri I differentiate them like this omubiri gubeera mu buliri ng'oloota body ebeera mu buliri nga yeebise n'obwongo bwayo kati bw'oba oloota soul yevaamu soul emmeeme emmeeme evaamu netandika okutambula oyinza okulaba wano walusimbe ng'oli mu studio osoma mawulire naye nga eri weebase so soul eyo ekozesa kye tuyita mind bwe bwongo bwa soul tosobola kuba mu ndooto n'olizoninga ng'okozesa brain ebeera kimayindi anti mu bantu abajja for counseling omwana yajja n'aŋŋamba apostle buli lwe neebaka ndaba neebaka ne maama wange naye I can't do it when I'm alive ne mugamba that's the problem obwongo obwo obumanyi kwebaka ne maama wo kibi naye have you taught your soul ne soul yo mind yo neetegeera nti kwebaka ne maama wo kibi omwana n'asoma from primary n'atuuka mu university n'atunga zi PhD naye bwe yeebaka yeeraba ali mu P1 eya soul naye nga wa PhD mu mubiri ebirooto ebyo mpulira nnyo nga babinyumya nti omuntu yasoma biki naye naloose tuli ku primary gye nasomera abampadde 1+2 endemye kiba kiki ekyo anti your soul is as ignorant as 1+2 togimanyi physically you are annihilate spiritually you are ignorant byo kati wano waliikiriza omubiri gw'obwongo bwo ebino ebya chemistry biki mathematics webakuleetera osala naye ebyakatonda oli mu P1 bakuwa 1+2 nekulema kati that is where we have a problem febwe twagenda okulaba tuyambe tuti omwana kati omwana emmere eno omubiri gwaffe guno gulya the body eats food emmere ya bulijjo breakfast lunch supper the soul feeds on the word of God kati ogenda kubuuza omwana ali mu ssomero tuwakoma di kusoma Bible oba Quran abasiramu bakugamba recite the Quran yonogijja nogituuse nga yona ogirina jukira bw'oba osoma Quran obwongo si bwe bukwata so mind yekwata buli wogenda mu mathematics mind tebaayo bwongo bwe bukwata kuba yo meso tebijikwatako bino ebya chemistry biology ebyo tebijikwatako naye nga zotandika bino ebya Bible nga sole attentive mind etandika kuyiga ekitegeeza tuliikiriza abantu babiri buli muntu alinamu babiri kati buli lwolya breakfast abaana abano bwe bategeera abali mu primary ne secondary n'omuyigiriza n'amanya nti kituufu ndina kuliisa soolu yange ogenda kulaba omwana nga kimukutteko era bw'oddayo nga ugamba nayiga ndina byenjiga kuba kati ntandise okusoma olabo abaana batuuka ne bateeka amazzi mu baafu ekiro asome asobole okuyita naye nga yakimanyi ntayagala kufeeka sambode
neyerabira nti byali kusoma is 30% of what his entire life should be having. Kati bwategeera nti soul bwagibuuka jukira musana oba okola kiro weebaka ate byenkya obikola kiro iwa soul evaayo nyinza okugenda waka nendwala nemba bubi nnyo soul nevaayo negamba olusimbe kubeera ku mwesigwa nga sirina muna za airtime n'okuba essimu kugamba sebo sirina zintwala mu ddwaliro jangu onyambi soul yange yeyaze netuukirira eyiyo waba wabaddewo dda connection. Yes, naye kati ekizibu ogenda kusanga nga your soul is so weak and malnourished nayo tesobola nakutambula, it cannot even approach someone. Togitrainize what to do. Ekitegeeza ne mu ebyo tokula. Emmeme bw'eba teridde ekonziba it becomes bw'oba oliyo olabyeko akaana kali bwe kati ka myaka 10 naye nga bw'okalaba kalinga ngaliga weena. Kyova olaba nze nkugamba abantu abagenda mu kyaki ne babakwatako ne bagwa ebigwa. Mbalaba omuntu n'agwa ebigwa kuva 2000 pastor bwe lwagira up 2018 gwogwa naye nga tafunanga breakthrough. Omuntu ajja n'agamba nina ekizibu njagala onsabiri mwe n'agamba ono talina kizibu his soul is malnourished. Nga olina kumutuuza n'omusomesa ekigambo kya Katonda n'ategeera Katonda. So ekitegeeza abakonzi bye bangi. Uganda yonna yakonzi badda. Nze nkubuulira amazima kankuwa ekyokulabirako. Today a sermon in church etwala 15 minutes okubuulira ekigambo yesu. Jukira ogenze mu church for about 3 hours naye the word of God 15 minutes. Endala kusoma birango kuyimba birango biki bintu bitaliimu. Kakati 15 minutes nokunganya ekiweebwayo 15 minutes omwezi gulimu 4 weeks. Ekitegeeza that person has fed his soul mu mwezi for 1 day 1 hour 15 Sunday no ne 50 that is waba byonna bikutte byonna bwaba bikutte ate Sunday zona attendance kuba mpuliramu n'ababulizo maino nammwe nno mutuyambe ababuliza abamu tebategeera bulungi bintu bye bakola. Ate wazza kubuulira ate bwonyumya ebikwatako ebitatukwata zange nazimba n'emmotoka 5 kakati Samon ekigambo kyenyini kitwala nga 2 minutes oba 3 pastor mbatumidde kakati ekizibu kye tusanga ffe abagezaako okuyigiriza omuntu bambe olabe nti emmeme ye baako kyefuna nga omwezi atutte 1 hour omwaka atutte almost 1 day. Kyova olaba abantu abagenda mu Pentekosto bafunamu enkyukakyuka fazaali kuba bwe bagamba nti mujje mu night prayer pastor ayibuulira for almost an hour mu kiro ekyo naawe ekigambo for almost an hour. Abamu baba beebase naye asigaddemu n'abaako kaafunamu. Naye jjukira buli lw'olya breakfast bw'onyirira buli lw'olya breakfast olina kujjukira n'oteekayo verse. Buli lw'olya lunch noteekayo bateerewo lunch hour balowooza bulungi nti olidde ebyomubiri olina kuteekayo ebyaki n'ebyomwoyo nabyo kati sapa bateekeyo ne sapa hour obeeko kyoyigayo sapa hour buli kiro obeeko kyoyigayo. Nekugambe Kasese ffe twatandika morning prayer morning fellowship Cathedral abantu balya abakeera ne balya ne bagenda 12 ku makya ku Cathedral ne batandika okusaba ne balya ne bagenda. So bw'otandika ekyo emmeme eyo n'erya kati nno ekizibu ekiriwo abatume bano baprofeti bowulira bagamba singa batuyamba ku kino the food of the spirit emmere y'omwoyo is worship kusinza bwe kiri tuwaye kyagenda mu maaso. tulina mwesigwa Christopher musajja muweereza wa Katonda olwaleero twegeeyamu ku bigambo bya mpisa kweddaabulula mu myoyo. Katukomewo. Kegende maaso tuwaye tulina omukulu mwesigwa Christopher kozi mba nkuyita apostle mutume. Okay, so embeera eno gy'ogamba ey'okukuza emmeme abantu baba bagivuddeko emmeme zaabwe tezikula tebaziriikiriza kiki ekiddako mu ggwanga? Byolaba
bino byonna byolaba biva ku ekyo kuba munda ndaba bingi simanyi oba byendaba byolaba kankuwe kyokulabirako emmeeme ekugamba nti nedda oyo omukazi tukimugamba emmeeme ekugamba totwala simu eyo omubiri guba gungamba gitwale kuba bwe njitwala enyamba omubiri gulina desires enyumba kooti empale guyayanira buli kimu kaliwo kasita gulaba ekirungi olabye ekikazi ekinyirira kugamba ha omulaba oyo ati emmeeme nedda baaba nedda ojjukira kyawandiikibwa tokolanga bwotyo kati akantu ako bwe kabula mu muntu ne bw'omutwala n'omuteeka eruzira sentensi ye bwegwayo addamu kyekimu bw'akomawo atandikira we yakoma kati Uganda kyeyeetaaga kuzayo akantu ako actually mu serebasi y'amasomero bandibadde bagamba from morning to midday academic, from midday to evening spiritual. Syllabus zirigwayo ddi. It doesn't matter. Ne bwe mwagala mwongereyo omwana amale emyaka 2 mu ssomero naye nga kyafuna kituufu. Tujja kundeetera omwana talina kyategeera ku kintu kya Katonda. Ngoto yaffe gamba for God and my country. Bwe kiri. Naye kati gwe sentone zirina ekigambo Katonda. Katonda. Naye kati mbuulira. Mu moto zazo. How is God involved? Mbuulira nti mu Uganda, politics ya Uganda, mu implementing mu kukola programs za Uganda. Katonda mwali. Nti Katonda alimu % bweti. Ku kikumi alinamu meka. Kibuuzo kinene ekyo tekiddikamu. Bino bye mugamba simanyi dialogue esooka etandikire ku makanisa. That is what we are organizing. Mukama atuyambe nga tukyaliwo dialogue ejo egenda okusooka. Dialogue eyo bwe neemala okugwa ne tuteekaniza kyaki, ne tuteekaniza doctrine, ne tuteekaniza ebintu byonna. Then osobola okuleeta omukulembeze n'abakulembera mu mubiri. Naye ssebo abantu b'okulembera baliwo omulala akulembera kyova olaba tugamba our Father in heaven. Waliwo Father ali wano wansi, waliwo ne Father ali mu heaven. Kakati those two fathers have to meet. Ne balaba nti Christopher ali bulungi. Kati we bonogamba Father ono ow'okunsi n'omukulembeza bimulema. Kyova abazadde babivaako azaala omwana n'asuula. Mwana yannema. Omwana yandema simanyi naye taata w'omulala omuyingizaamu otya mu mbeera yo y'omwana. Oli gwe tugamba oli our Father in heaven. Saagala kuba wa buseegu. Nakola research nembuuza abasajja abakulu b'emyaka 2, 4, 5. Nemubuuza nti ssebo bw'oba mu mbeera y'obufumbo ng'ogenda kumalirizaawo. Kiki ekibaawo? Abasajja bamatandika kuŋŋamba nti obeera zonto. Buli omu annya kiki. Buli omu akugamba kiki. Tewali amanyi. 0% told me what exactly happens. Naye nkubuulira ekizibu kyensanze nti Katonda abasse. Kuba ennemu ebyo nabyabaamu. Anti ogenda kuzaala emmeeme tagwawo. Emmeeme eyo gwe tosobola gwe nga walusimba. Waliwo kati kutonda, waliwo okutonda ogenda kutonda. Kakati mu kutonda okwo toliyo weka ova mu mubiri ate nodda mu mwoyo. Kuba Katonda ayingiddewo. Singa omukyalo oyo afuna olubuto agenda kubeera n'emmeeme gwe gyotasobola kutonda. Agenda kukuza omubiri omuli emmeeme etambuliramu. Agenda kukuza emmeeme erimu omwoyo oyo Katonda. Kati gwe nga walusimba omubiri ebyo tobisobola. Kyova olaba ebintu tubigenda wano. Naye nze neebaza Katonda kubanga nayogera ne Sitaani ate nenyogera ne Yesu. Naye nkugamba tewali Sitaani lulingo okyasamira. Nga nkyasamira. Nayogera nayo ne tukola pulaani zonna nga ndi muntu wa munda. Abantu baleka bakutya wano. Bwe tugende wa Katonda ne ntula ne Yesu ate nga ndi muntu wa munda. Naye abantu be tubeera nabo bakutunula ne batabugamba ne bamanyi tebasobola kukundaba. Ne bamanya kiki ekiri mu nsi. Muggwa munda muli. Tubeera nabo ne tukola ebyaffe, ne tukola graphics zaffe, ne tudda mu masomero awamu ogenda mu ssomero ne bakutuna ne balowooza oli muyayi ne bakugoba, abakuwa chance n'oyogera nabo. That's like that. Naye bw'obeera mu that point
abaana basaagisa ebintu ebyo nadda mu bisiyaga nadda mu lesbianism natamanya nti that area Katonda yeetuukirawo yennyini. That's how serious it is. Naye kati ffe bwe tudda wano tugamba things are okay, you see Jesus yatusanyuwa kati ebintu ne tuddawo ne tubiteekamu amalala ne tubifuula byangu jangu nga bwoli ne tubifuula byangu si byangu sebo. Katonda alina ekintu kyalina bwe yakiruka nga bwe yakisindikira abantu abo basatu, gwegenda onunule omubiri, gwegenda onunule emmeeme, gwegenda onunule omwoyo. Kati bannabbi bakwatibwa ku bintu bya mwoyo. Bw'osoma ebitabo bya bannabbi byonna omanya oli ku mwoyo, bw'ogenda mu gospel omanya oli ku mmeeme, bw'ogenda mu mateeka omanya ebyo bya mubiri. Kati tosobola kuba mu mubiri muno ate notagondera mateeka, ojja kubeera eruzira. Bitambulira wamu. Tosobola kubeera mu mubiri nga togondera mateeka, ojja kwesanga eruzira wadde oli mulokole otya. Naye kati ebyo bye tutasomesa ne tuddaawo amateeka gavaawo. 90% y'amateeka aga Uganda gali mu Bible. Mwebagasimbuliza. Pulisi gw'olaba ayambala ebiganduula bino, pulisi gw'olaba ng'akutte enkooni ya Musa eya Alooni, oyo muyigiriza w'amateeka. Naye nabo basanga abo bapulisi nga bali awo basomesa gospel, nabo bannabbi. Tetugaanye muddemu ebyo, naye your work, obuweereza bwamwe buli mu leini ya Musa ya mubiri. Mubeere ku mateeka. Mubeere ku ebyo. Ate ogenda okusanga is a pastor naye ng'ali kugatta abagole, ali mu kuziika, ali mu kukola ki? Yesu yabagamba muleke abafu baziike bafu banaabo. Ate bana abalamu be basitula abafudde ne babateeka. Kakati ba pastor ozigenda otya mu by'okuziika? Otya bya mubiri. Tetulina kuwerekera munnaffe muntu afudde. Dialogue gye tugamba. Dialogue gye tutendeka, gye tutegeka. Yandibadde ebikugamba bulungi nti Yesu bwe yabuulira abantu yawonya abantu n'abagamba mugende Rubaga ne Namirembe muweeyo ebirabo nga Musa bwe yalagira. Lwaki teyabisolooza? Si ye yabawonya. Yesu si ye yabawonya. Bana abagenge. Lwaki abagamba bagende eri? Si mulimu gwe kusolooza kiweebwayo. Kakati olunaku lwe tulutandika okumanya nti bino bwe tuti bwe tutambula. Nze ndi mutume naye ndi mwana wa Reverend. I'm a priest and I'm an apostle. Kakati olunaku lwe tulimanya nti bino bisaanidde okubeera eri nti Yesu attended the wedding nti yes. Bwe mba njagala kuwasa kati ngenda na mirembe ne bangata. Be balina obuvunaanyizibwa omulimu gw'abali. Nze ebyange ng'omutume bya mmeeme. Yesu yajjira mmeeme. Yesu teyadda ate reinventing the wheel. Ataddemu atusomesa amateeka. Asomesa amateeka waali. Buli omu adde kati ku mulimu gwe. Buli omu adde ku mulimu gwe. Bw'oba nnabbi manya ky'oliko. Naye nabbi akola ki? Mu mulembe guno nabbi yandibadde akola ki? Mbawulira nnyo lebeeyi. Ate bannabbi bono mbuuza ekyo no program ejja kuggwawo nga tuli ku bannabbi. Nabbi yandibadde afuna obubaka okuva eri Katonda n'abutwalira kabaka oba n'abutwalira apostle oba pastor oba omuntu omulala Katonda gwamutumidde. Bwe bakola kakati nabbi kangu ekyokulabira mu kyaki y'abarokole. Nabbi yandibadde nga dokita. Kati olaba Katonda yatuwa endiga zaatuwadde. Nze ng'omutume bwe kiba kidiba ky'ebyennyanja nze omulimu gwange kukisima nenteekawo omusumba akirabirira otyo. Kati mweteekamu ebyennyanja ne birwala, profeti ali nga dokita oba veterinary dokita najja n'agamba naye ente eno ndwadde tugikuba eddagala bwe riti. Nonowa eddagala ne bagikuba. Naye kati pasita tayagala profeti, tayagala dokita, veterinary dokita ayingire mu ndiga ze. Agambe zino enkoko zirina coccidiosis tuziwe eddagala. Takyagala. Enkoko zange ennungi ziryoke. Toyingira wano ne bwe zitondoka ne zifa zonna ne ziggwawo yetakiriza. Kati n'atamanya nti endiga zaalina si zize, zirina nnannyinizo. Ye Katonda yazimuwa okuliisa
wowe oliisa omanyi omuddo guli wano ebyo byomanyi amazzi gagali ziridde omuddo ebyo byokola kati nze nzija neŋŋamba naye nente wadde eridde nenywa naye ndwadde ate nonzikiriza nenjikuba empiso nengenda ye nabbi oyo kati naye nabbi ate si yaliisa si ye mulunzi wa ndiga jangu yogera ekikutumiddwa tambula genda kakati evangelist mulimo gwe kugenda mu nyanja kukwata byenyanja kuleeta kuteekaawo omusumba kakati teacher omusomesa teacher owa bayibuli n'atandika n'akisala n'ateekamu omunyu n'ajjako sikeruzi n'ateekamu omunyu n'akalirira n'akiteeka mu fridge ready for consumption. Kakati bwe weesanga nga gwasowa wagenda eri n'ovuba gwokalirira aye gwofumba te gwosavinga abantu ovudde mu nyanja n'ojja n'okalirira n'ojja mu restaurant n'okifumba ate n'okisavinga kati can it be possible? Ekitegeeza ab'ebyenzikiriza bali mu kutabulwa bangi bali mu kutabulwa bakola ebitali byabwe. Nkubuulire singa osisinkana Yesu n'otuula naye bw'oti okaaba n'amaziga tiwali kituliwo wano we are in a highway to hell a very good highway to hell. Tulinye 12 Bible ekugambye wulira Bible ekugambye nti judgment egenda kubeera ku body soul and spirit. Kanguwe ekyokulabira kwekisooka Yesu yatugamba nali sirina mmere notampa mmere bameka abawa abantu emmere nali sirina mazzi noleeta notampa nali mukomera tewajja kundaba ebyo bwobitunula katugambe katubiteeke ku mubiri bameka ababikola abafaayo ne babikola. Katujja mu kitundu ekyokusatu tuwaye ekyagenda mu maaso tukomawo. Katugende mu maaso ne tuwaye Christopher Mwesigwa gwe tulina tusomesa wano ku ngeri y'okwedabulula mu myoyo. Ebigambo ebyo biwanvu nnyo topiki eyo mpanvu naye nga okutwalira awamu ekitegeeza nti eggwanga bwe libeera mu kabi akemize temu obiwulira kusamira kutta abantu mu bikolwa ebyekirogo emmeme ze zibeera ziriko rather emyoyo gye giriko ekizibu. Emmeme n'omwoyo bye biriko ekizibu wamu anti emmeme eyinza okubeeramu mwoyo wa Katonda oba mwoyo wa Sitaani. Ne Sitaani naye amanyi okwefuga anti omubiri bwe gusinza n'akuba ekitebe Sitaani eyinza kwefunza emmeme eyo nejamu omwoyo nesigala ng'erimu omwoyo wa Sitaani. Beba abantu abowulira nga musawo muganda ayogerebwako mpewo n'ebintu ebyo waŋŋamba gyebiri naye nze simanyi sibikkirizanga. Omuntu omusanga ng'emmeme yawambibwa erimu bw'oba tolya ate tosinza osinza wrong god emmeme yewambibwa bwewambibwa negenda mu kifo ky'okubeeramu mwoyo mutukuvu nebeeramu demoni nebeeramu Satani. Be bantu bowulira nti musawo muganda oba musawo mukyoli wakinnansi oba musawo mukiga kakati awo ekyo nkikugamba kubanza ekyali kituuseeko awo tewabaamu mpeke yonna. Kati eno nze nkubuulira nabeerangaawo nga ndaba ndi neguniya za husks kutiya z'ebisusu coffee husks byateranga nnyo okuba bijanjaalo ne kasooli n'obulo bye basusizaamu bye bajjamu ogwo omwezi gwogwo that husk ng'olina eguniya nga 10 ozikozesa ki olwo anti bye nkugamba butaliimu olaba ekikutiya kijjudde naye nga kasooli bamugjeemu dda. We narokokera ntandika okugenda kulaba ku mpeke nga buweke butono mpaka we natuukira nendaba nga nina stowa kutiya zijjudde nina stowa z'empeke kasooli owaddala
obulo n'ebirala n'ebijanjaalo nga ndina biwera. So bano abasawo b'ekinnansi bendaba bano ennaku ezo nali ndaba omwezi ogwedde ogwa August we gwatandikira nalaba omusajja bamuyita Sebuyungu naziga eyo mukono bamukuta alina abantu be yatta aziisaawo mu ssabu kati oyo aba akyali mu sitaani yekuba olwo n'ebirala ebyamwegattako bye bitategeerekeka ebisinga ku sitaani asadasa abantu oyo wamulaba ku TV sitaani y'omu abeerayo omu sitaani yemu erina sisitimu zizaayo awaggulu n'abatonozo baaliko sitaani n'ebirala lalayo tutategeera bulungi enkomekera ya sitaani yemu nga bwe mbadde nkugamba waliwo mutume waliwo bano era ne sitaani kasosanga kopolo wa sitaani oba ogenda kukomekerera ng'otuuse ku jeno naye akolera jeno so si nsonga ani akubatiza mu sitaani sajja yantiisa nnyo oyo oba oyingidde mu sitaani kakati ekizibu Uganda kyesanga walusimba omusawo abeerako empewo ejja neemulinnya ku mutwe neekola ebintu nga tategeera ddala n'akola ebintu nga tategeera byakola ng'empewo eri ku mutwe yetegeera naye kinenyamiza gavumenti tenaba kuvaayo okutwebuuzaako oba kusalawo tukolere ekyabafumu bano. One, take a scenario oba ekintu bwe kiti omufumu aliko empewo ate zikyuka teziba zezimu eyinza okuvaawo newajja endala aliwo Muwanga newaza Kizuuzi newajja Kiwanuka newajja Kayigi newajja nezekyusakyusa nga ziri ku mutwe gwo naye buli eja ekola ebintu nga gwe tobikola ki tobimanyi. Kati twali ekyokulabirako amasabo gano gagalawo omusajja alinamu embazi alinamu ejambiya alinamu efumu agaddewo nzikiza kyokka abantu bonna bakitegeera nti mubaamu kibooko kifaaluzi kuba kibooko kati ne bwolajja n'otya naye ze zikuba oba yabaakuba let's give it a benefit of doubt for our viewer nti kale kifaaluzi kuba kakati ekizibu kyetusanga nti omuntu ne bwalajja n'atya ng'ali musabo omwo teri muntu agenda kujja kumuyamba kuba buli lunaku babeeramu nga balajjana abatuuze baba bakimanyiira abaawo bwe batyo kakati omusawo bw'ateekawo enzikiza n'akukonera omwo n'enyundo ani gw'ogenda okuwababira ekisooka abantu bakimanyi bagenda kiro tiri gwabuuliddeko nti ngende wa musawo gundi atuuseyo bagaddewo akazikiza kakutte azza kumulagula kumusawula omusawo amukoze byayagala kakati nze mba kuba mukulembeze nga nina obuyinza nga mbagalawo eveewo amasabo gonna ge baggalawo gaveewo naye kati waliwo wali ate boddayo ku tteeka lino lyennyini lye bakola ery'okusinza now oli akubuze lwakikyokugalawo essabo lyange kanisa yiyo nga ggwe tonnagiggala. Let me tell you, freedom of worship eriwo naye nga terina kulinyira ddembe lya muntu mulala. Two, ekyokubiri mu ssabo temulina kubeera mu bisi weapons. Nze bwemba mukulembeze ngamba buli ssabo eryosangamu efumu akambe mbazi biki ligalewo. Lwaki essabo lyonna likozesa emyoyo spirits. Kati omuzimu tegwetaaga fumu gukutuga gusobola okutuga bwe guba nga muzimu essabo lyange liri spiritual nkozesa ki nti nkozesa mwoyo lino fumu lyaki nti lya Muwanga towa lyakiwanuka towa kuba omanye ekizibu ekiriwo gavumenti kyetanategeera nti omuzimu gujja kundinya ku mutwe gukugambe nti Walusimbe ngenda kukwambulula tugende nkwate fumu nkwate jambiya n'akambe tukirire ku muga bwe tutuuka eyo wajja omuzimu gwe bayita mbe nagulya abantu gumulinye ku mutwe
alina effumu alina ejambiya alina akaso olwo takusazeesaze ebifi takulidde. kakati gwoba musiru ki omuntu aliko omuzimu nawe gamba tugende nawe n'ogenda n'omugoberera. Bantu banoonya kuwona beera bavayo abamu balaba baabo mu kanisa baabo aba solutions banoonya solutions. Solution weziri naye nga those are extremes. Nze mpa amagezi gwe bw'obanga omanyi nti olina ekizibu kyo togenda na muzimu togenda na muntu aliko olubaale era ne bw'oba omanyi nti omuntu ono alinyibwako kasita kwata effumu nga talinyirwako togenda naye kasita kwata akambe togoberera kuba ekigenda okumulinyawo nga muli eyo tokimanyi. Ate abantu bakuno nabo nze bansibira oli bwe bamuga nti oyo yalinyibwako gwe yeeyunira agamba ebyo bikola. Kakati ekizibu kye tusanga abantu kasita bakugamba nti gunda alinyibwako n'omusanga n'akambe n'omuso n'amafumu oyo mukwati. Ne kati ono Sebuyunga ow'eno Mukono eri Nazigo yagamba n'okutuuka okutta abantu bano bamuwa buwi magezi. Waliwo ab'enganda z'abaali ennansana eno bamugayo salako omutwe ojja kufuna obugagga. Can you imagine? Teyalinyibwako mwoyo teyalinyibwako bamukubira bukubiza essimu nti bw'osalako omutwe obugagga wano. Bintu bibiri. Kati ali mu komera ali bintu bibiri. Abasawo babeera ne allies. Bebakolagana nabo. Nemanya nti ebintu bwe binzitowako nina omufumu gundi ngenda kumukubira ansindikira reinforcement. Nga polisi yaffe bwe yegamba ebintu bwe tuziba batulemye muwerezeeyo muleete amagye. Kakati n'abafumu bwe batyo. Kati agenda okulaba ng'ekintu kimuzitoweko n'akubira oli n'amugamba oyo omusale ye n'asala nga tamanyi na byaliko. Waliwo oli agenda okulaba nga ddiiro eriko sente ayagala sente n'asala. Waliwo oli akutuma nti genda ondeetera omutwe. Ebyo by'okusaddaaka bibaamu ngamba nze bya bulimba weerere senga abagagga wano si bangi bonna babakutte babakubye mu makomera. Bayibuli etugamba Joshua bwe yamala okusalawo ekibuga yalagira n'agamba kibeere kasiti kikolimirwe. Ali kizimba alina kukizimba ng'amaze kusaddaaka mwana we asooka ate geeti zaayo azizimbe ng'asaddaasa omwana we asembayo. Ekyo kiri mu Yoshua 6 awo. Kakati ekizibu kye tusanga nti abantu baagala kukola Katonda bye yagaana bye yasaanyaawo. Kati bwe botandika okwagala bisiyaga lesbianism kukola ebintu Katonda bye yasaanyaawo yasaanyizaawo ekibuga kiri Sodomu. Kati oba ogenda kubikola ng'omaze kusaddaaka mwana wo asooka n'asembayo. Gwe mutango gwowa. Kati bw'omala kuwaayo asooka n'asembayo omanyi Jesus is the first and is the last. Kati ekitegeeza gwe wena weewaddeyo n'olulyo olwo lwonna eri sitaani nga sitaani eryoke kuwa obugagga. Obugagga bw'eŋŋamba saagala nkulimbe nti sitaani terina bintu byewa abantu. Bibuli yatugamba omulimu gwa sitaani kubba kutta na kuzikiriza. Naye olowooza byebba ku balokola abatalina kye bategeera nga bembadde njogerako ebigabawa ebigabira bali abatakkiriza ebigabira abo abasaddaasa abaana baabo asooka n'asembayo. Nejjukira bw'omala kuwa asooka n'asembayo kati eba egenda kukuta. Kati obugagga oba oyagala bwaki kuba n'abasigaddewo egenda kubata. Kati tolina kyokolerera. Nze nsanga abasajja nga nkolerera abaana bange babeewo ate gwe. Naye kati abaana obawaddeyo kati okolerera ki? Gwe bakuyita okuwa gavumenti amagezi ku nsonga y'amasabu gano n'ebikola ebyokutta abantu mu byekirogo. Gwe amagezi agago gakugalawo masabu. Sisobola kugamba statement eyo kuba mmanyi gavumenti ejja kufuna ekizibu. Naye sooka kugiwa step number 1. Ebikwatwa byonna weapons zonna zive mu masabu except tourist sites. Kati nga bino ebyabakabaka olubiri lwe bayokya ebyo biba bisigalawo nti this is how the kingdom looks like. Namugongo bwe tuti bwe twali eringa museum so sibi gweno gye bagenda okufuna. Naye nga kasitoma ajja ng'omuntu ajja kujanjabwa amasabo temusaanidde kubeera mu weapon.
gwe sokote olabye pastor aline mundu alina katuusa agitadde wali ku kituuti alina katuusa alina pisto alina ZSMG byonna biri awo ku kituuti n'emyambo emyogi emijambi nti bya mwoyo nga kugamba bino bya mwoyo kanisa ebesobaganya kati kanisa ogitunula nekusobera tu abolish sacrifice kusaddaaka kwonna nkoko mbuzi nte walusimbi mu Uganda tulina abantu abasoba 40 abasawo abaganda gotera nnyo kutuuza wano yabanyumiza wano bangi basuka mu 40 enna oba bonna bajjanja kakati take an average buli musawo ng'asaddaaka nkoko buli lunaku nkoko 40 kati bazaamu mwezi abasawo 40 bw'okitwala nti buli musawo asala embuzi buli mwezi afazaala embuzi buli mwezi 40,000 goats. 40,000 goats. How much is the government losing? Babaseko omusolo. No, abolish it. Why I'm saying abolish it? Bw'osaddaaka enkoko bwenkuloga nenkulogesa enkoko akuvunula kuvunuuza mbuzi. Bwenkuloga nenkulogesa mbuzi akuvunula kuvunuuza ndiga. Bwenkuloga nga nkulogeseza ndiga akuvunula wante. Bwenkuloga nga nkozesa nte akuvunula wa muntu. Bwenkuloga n'abantu babiri akuvunula wa bantu basatu. Tebigenda kugwayo. Ebeera cycle. Tebigenda kugwayo ate teri agenda kulogebwa. Asigale nga alogedwa. Ayagala kukyejjako. Naye buli omu amanya nti alogeddwa. Bakitegeera bamu. Ate bwe kikukwata ng'oli mu sisitimu ya sitaani ogezaako nnyo okulaba nti okyejjako mu sisitimu ya sitaani kitegeeza ki ti naawe ogenda kusaddaaka. Kati okusaddaaka tekugenda kuggwayo. Okuggyako ng'otandise tewabaako asaddaaka wadda n'enkoko. Bw'okwatibwa ng'osaddaaka luzira. Abasawo abantu bajja kwekweka basanga no janjabisa emyoyo gyo okitegeera mu nsozi eyo ne no it is very easy kasite teeka libeerawo ffe tutandika okubanondoola naye teeka teririiwo so singa gavumenti egamba temusaddaaka wadde enkoko olwo tubeerewo ne poliisi ku ab'ebyobuwangwa nze sifuddeeyo walusimbibwa okozesa emyoyo gyo noowonya abantu n'okola ki naye nga togenze mu kusaddaaka kuba manyi bw'otandika n'enkoko okigwera mu muntu tosobola kutanga kusaddaaka muntu nga toganye kusaddaaka nkoko. Nsanyuse webala okukkiriza okujja ku program abantu ye bakufune batya balekere enamba y'essimu baleme kkubira nze nga luli. Essimu ya MTN eri 0782 577687 otyo eya Airtel yemu eri 0752 577687. Webale nnyo Apostle Christopher Mwesigwa. Webale nnyo. Tusuubira okulaba nate omulundi omulala. Katonda nga yagadde. Oddemu otubuulire ku bigambo ebizimba omwoyo. Amin. Tuwaye bwetyo bwegenza olunaku olwaleero. Webale okulaba gy'osinzidde yonna Katonda omulungi abankumire.